Zex Virangi Rangi, Dax Vibes. Yeah, Dax Vibes is cutting Chuchi Ismani, Alien Sikini, Adachi, Alien. Agamba Bounsa, Tiarakua. Akubena, Aba Bounsa, Yaman, and I go by a galote gera level. Nansonge mu busonzi. Mbenga drone etambula akikeyo pichiye. Alabe chengendo jikola. Ate waleme kuba wamu. Silonenga byonna byonna bigenze bulungi. Uganda Airlines nyonyi mpya. Ateze nyonyi bulijjo zengendera muzimpo ziduduma nga zigwa ku ttaka naye Uganda Airlines ekka bulungi. Era bampadde obwambasada bwa Uganda Airlines ne babujjako bakaye. Tebalina kye bamaketinga badamaginga budamagings. I don't want to tell everybody in Ningaba Kenzo. Sorry. Mane Mugujao, Mugugu Mukagao, Ojulo Gureka. You're not against the Burundi Nayaba Kago, but it's still. Welcome back. I'm in the Migugu Naimwana. Bantubandi, slow, eh? Loading, very slow, offloading. That's why. Ichuli, I'm a soka. But then I'm in the way, Ichuli. See, our business of Tuaro to be in the Kumoto. Oh, my. Never, eh. What would a Simani, the Migugu Jitans of Furuma? Eh, the younger Jino Sitwa Kidaminch. All right. Yeah. Okay. Una ni boss. Okola ji. Tokinzi wasaba lokusa. Saba kwata. Ni lokusa. Mm. Mmalo kelewa. Kelewa yomba. Bagundi bonna bajja made mwina yona gomulinda. Bonna bajja bakeezi naye emigugu gya katani kokola ki. Okusuluma yambadde mu kubasose kubanga agundi offloading ebadde mu bits. Lonenga byonna byonna bigenze bulungi Uganda Airlines nyonyi mpya. Ateze nyonyi bulijjo zengendera muzimpo ziduduma nga zigwa ku ttaka naye Uganda Airlines ekka bulungi. Era bampadde obwambasada bwa Uganda Airlines ne babujjako bakaye. Tebalina kye bamaketinga badamaginga budamagings. Nze ambasada wa Uganda Airlines. Dubai ebadde yakabi nnyo. Mbadde simanyi ate abantu banjagala bwe batyo. Neri nafunyeyo zikeeki, bimuli, meetings. Ichuli kubuli mumwa gwa muntu kive bulaya abantu bonna gwe balaba. Balaba ku maato uyo. Yeah, amaato go tugabaddeko naku satu nga detweba sendi very tired. Kubanga nze sibera muki mu night life naye kati nkubye pate naku ezo. Bankubize empere simanyi kola ki ejimba yimba zonna. Was the whole vibe. So nayenga ekitagenda kulinda wotu kidde e Uganda. Hey. Nga waliwo omuyimbi akunonya alien. Aliwa nga simulaba wano. Aliwa mugenda ne muwagawaga abantu. Muleme waga muvubuka oyo nze Isma togeza noddeyo nomanyira gwe. Nja kuteeka wojja. Hey. Zanya n'omuntu omulala mu ebyokuyimba nze ndi government property. Tosomanga ko you are not educated oyagala mmanyira nze. Gwe. Ale ni sikini njo kuteeka wojja nkukona ebyo ebinnyo. Nagaga mwagagaziwa. Ojja kutya. Tubera tudda ku tufunza Bobi Wine ate gwe nge nsiringanyo jja. Gwe. Genama. Si. Temumuwaga. Kubanga n'okuyimba inzo kuvaako. Ujo kukona. Obuzanga kakwenza chetuwa mukola. Kati nze nga mbeera onga anti ala nisikini ona dugala. Leta nensawo yange na muguli dena akasawo. Okumula na ata achari wala. Umanyi tanaba. Kati we nabadde mu tripu zange buno obusawo sibwa akwata kaamugagira ku mugongo kaagaga takafuna kapya kati nkuleetedde n'akapya gwe wambwa mpulira mbonoonya noonya olabe naye tewepanka teweerijja
abazze batwerijjako bali bulaya badduka nzuno nzuno aliwa anonya aliwa anonya aliwa aliwa aliyansikira akwetaga nga tanetaga mugulidde akasawa ajjeko kali akaddugala yampunyirira kweni BS enkwawa nyiza nomuwa perfume naye ngo aliyansikini njaga bulabula gwe wamba wanofeuga ocha pere nyoli nsiringanyi mukira abali pankira ko bali eri bakakwenza goli oli nsiringanyi mukidiba todeyo none manyiza ne radio zo yimbira munyizo jikujamu nation enjikujamu nokukona ne tukukona gagamwa nze bampita ichuli togeza no manyi manyira banno be mubereyo mu Boston yes anzuno kati aliwa wambwa aliwa anti aliwa agambe nakwata aliwa ale misikini yo najo linjagalo kulabula towetu alanti oli wanja ulofate wano tuludde onyo olina fala nyo ne mukibuga ate tolina sitebone taddugala nkwawa sitebone tayambala bigato bivundu nkulete dena akasawo gwe kapere ali misikini adugala nkwawa awu nalina yekwe ni pia sine mugamba mugamba yegendo na osenye ounyenga abayimbi gwo oyita kaguru uli ya bulungi ajja dugala anja samiriyo ya samirirenzo manyi president yakumanyi gwo wambwa oba speaker oba judge amanyira worldwide wetike ne kuchoto sobele mba wano ngenda kumasenge je ngenda kwani kati ngamba gambe chintu chimu ounya ounya ye wampunyirira wendi ounye nkwa wagendo onare odugala nayo mu Boston je wewani ngenda yita yo abe kyogendo kola yagambye godda gwe mbote ke kunze embera abantu mumanyira mwagambye ali kukisawali wa adazawo babu Sanchez mumpera akasawa akapia mugambe kali kaguba mbagala nnyo ichu nyine ku gendo lwe Dubai bantu bwe wachangala wachangaliza nyo Dubai wewe kuze papo pate kubanga era yenze mail active buli muntu yenna ayagala kulaba ichuli chive bulaya yatambula ichuli yeye ka bantu gwe bagala okuuliriza enzayo ge ebintu ebirimu amagezi oba oli wa government oba oli wa opposition nkubulira kula ije we yaleso mu yaye wesagame bamugobe eh simwogezi wa maje ngata ze kunku atakati njogera kukula ije njogera ku bantu ba minister ngolete kizezengere cha kamale emyaka abiri mugwapu kamingi eh ayimba bichi ebya biyimbo boza biraga watatu ka mu December ngenda kwani cut ngenda ku masengeje ngenda kola buli YouTube interview oje tu konega irire gwembwa ne motoka yange drone yegenda yita mu Boston ndabe chakolawo kamuyaye nyoyi si tabanga ko muyaye abo banne bya film ono mulala gwaliko nze ichuli government property yasoma woyo I know yasoma ko yasoma Katuwe tubanga tuogera ku bantu ade tondete lambozi zachi zabo alen skita natuka njogera ka milioni njogera ku BET winner Grammy Award winner Kenzo ne mudamu ne musanga mikolo oyo gwe batayita mikolo na musanga wa bayimbe yo ku myalo Yes. Katoba wa amani bamulete ku TV nga kwendi ndi mugande nga wali akwa bankubira anti nina insurance staff ayo kuba yetayina Nze bwonkuba bwonkoledde sente kubaga kanyo spirito jo banzijanjabira kati njagala je ku TV lero nze kwendi ku masenge je straight from TV ngenda ku kwani cut era ngambe gwanga nti Alan Skin awunya ayambala bubi ali presenting abavubuka bubi tetusobola chikiriza ali akakola bwaka sawo anti kasita mugulidde akakola akasawa akapita kali akaddugala kamuveeko akenkola nanti abwagala nnyo naye ate ayina bwagaga mundeke enkoye nnyo kangene pumulemu nga socks tezifaanana ichuli bwebitebya ichuli mbawanyi ate nawe ne sijja abawana olunaku lulamba anonya nze nonyeze bwembwa mungi nyo people love me so much na kwala ni oyo gamwa ntuse Chimani,
wabewo na alema kumbuza kubanga you are nothing. Kugeza kole tebi pichi pichi yonge hita oja kakasa. Mutunuza nena bakulete ategele. Eno jibaite ya ijuli. Njo kuto merala nisikini. Ate wale ja kumbuza kubanga te, to, te wasoma, to li tekino kwa. Government ina chesa ruango ufude gwe gasia. Eye ya jiteka kogadi, we muna atumelekana. Gajia ina moto kachina hawe, chitambu nila mubi pichi pichi chali cha sikari. Nechivali tufuga muku busiketi, nechifuka chibawunsa. Katina chocha agala kwa samira anze. Tonja samira boy njo kutereza. Ebebe wewa gambo ine gali, zo si gali, ago ganyugunya. Nzai ine gali. That's when I realized this nigga is fucking dense. Kubanga, or you're not taking example. Laba Chameleon. Muyimbi wa amanyi. After 25 years, Chameleon yandiba daba, niba sponsor. Aga! Na kuliko Uganda Airlines, Uganda Revenue Authority, KCC, EGI, Parliament. Na yorwe neisaye. Tasobola. Kati gwe muva nga mujere olaba Kenza agenda bani. Ba, kubanga bana balichi. Hambo. Jako music gwe. Tuli mu interview atakati music oteka ko wachi. Kubanga bana bali hambo. Yes, music yadda mu discipline mu America. Lili wine yali ya single rapping ebintu ebili se ebyamagezi. Na yenda bika yali lili wine nge misguiding abana ne baleta Drake. Ne mu 50 rappers mu America tebamutaddemu. Nayomba nnyo nga kitufu alina okubaamu naye endabika ya lili waini gw'ogiraba ng'omwana waamu agale kusanyusa tatu ku mubiri aganyo eki byebyo seetaga kunetondera anaabe bunaabi alabike bulungi kubanga abantu bamwagadde yagambye olabika n'ezimu ku nsonga lwaki tozaala olabika olimu embeera ate ebyobutazaala bimukwatirako wayazaale owaayi wanaaba omwana webode mutomedde n'abaayo. Malala baloza, they can force a new thing in Mubabenga Bevaluo, Katayagara Kujirambo mu violence. Never were a gangsterism, at a gangsters, Baba Simata, Tojamo Pare, I never got Tavi Vund, Namusanga Nemgambo, Zompuni, Natuquani BS, Nemgambo, Puni, the Kubangans, and not designer perfume, so I know more I am. Nesimanya jaji kubate mungoi. So, ishakaza advise yote ya jitu wala angati kuru nateka utesi. Ah, katintino mumu waze mbu wachibuli na ye Muganda wange ojogwa mumbi. Tukuiwe vinyo. Kubanga guwa usiru wotu nulide ichuli. Na ye toma inchi liyao. Bajo kukuba. Tunafuya principle. Netutukane kuchiteve chenga atari mukaluru. Kati guwata inawosu. Chisuta. Kwa leo mu Boston. Eyo mumbana kuna kwewa. Kali no uliro omuntu anemanyiza mva ku World Tour ninga muyimbi. Nze abaderinga main actor tatukanga ko wadde mumba asanti bamuyise kuyimba. Singo musanze wo wano. Nga atewa na abe watia. Wano fetu fugao. Ale wo yanko chiza so so vayo. Nzize na abankuma. Mbabuliza waliwa. Kati kufembia ni mutu. Mbade akala muko unamu. Mbade njala ambelele kudamula genti. Ato olifara nyo Mukampala. Wakaja mbade Mukampala kuwilison okuva 1990. Gwembua. Oti senze. Minza no kuzu. Finza no kukusa anga Mugala kisingo yogire. Nituku jamu. Nani mulodi tuinza muku vile simu. Nota damu Galaxy. Nata damu na kuhibia. Nekusanga kweni biesi. No furuma. Tufulumia baba wifuzi ngolete ene jenje. Obuzibu bwo neisa ye sim music muagala. Era for the moment ndabyenga asobola kuva mu ghetto
Nava yongera Bobi Wine naba yimbi abachi. Tuina ba yimbi banja bava mugeta abeyi sobulunji. Gulune di abadde abeera bweru ku sirikawa abantu bonna abamumanyi. Okubali ave wachi eluweru yandye isiza dalabuchi bubi. Newe wosanga gulune di olaba ngosanze chi star. Wosanga fit for me kolaba ngosanze chi Bruno kolaba abana banji nya bali mugeta zex biranji ranji dax vibes. Nanyamba yajitu sa zex ayamba. Ye dax vibes skati echo chi echo chi simanyi alien sikini radachi alien agamba babausa akyara kuba akube na ababausa ya manyi nayo baya galotegera level akwate ko ichuli na nsonge mu busonzi mbenga drone etambula achike yo pichiye alabe chengendo jikola ate wale mekuba wambuza yes etegeza kanje funa branding enunje yes ate na mugamba brand yourself well na yagenda juzi mu Galaxy FM na gamba ngabalese omanyingo chadde ku TV waloje tuita civility nze banchaza ne kaye na abantu banja abatakiriziganya mu byetu batukola chi nebo otuka ku TV set si live o inofu na code of chi era abantu abataina code of conduct mubala baba goba ku TV bagwa babera mu buti mu parking zo bumotoka motoka mu bondi ne bogerera yogerera ku ichuli nenga bagwa kakati TV zechaga kanta baina decorum yali mu yajja mu Galaxy FM nasanga woni mu road ngabaye sene waikibenda ne bamubuza waikibendo mmanyaga simu uri anko ya nyonga waikibenda tuda waikibenda for the record aina companies aina central bank waikibenda alikubulango taina kalango wadde kabunza alikebali bamuwadale ne skin kakati waikibenda ina ne studio ntasoba no saini ngani kodule baba yimbe yoyoyoyo nyini yes yes kakati boberanga oli stupid to that level ebe byako madda kati tegame ntali mu old image yani ya Bobi Wine ngane Bobi Wine ya jivamu na ebo obango olina go yagalo manyira gwe kapere kati uyo ye mkwano go wamugambye ko kuneisa yo muyimbi wabwe abo tebagana byogera ko bibatira brandi kayichuli kambye malire zo manye taloza kuteziba amusapo sagala kunwanira ko runo lwa ichuli wendi mwangambi alikwe ya protea nize simulaba eh ne munde kempo mule mudoze cho chimala eh ya kotiba kuyisiza bad bampisiza bulungi nyo te wabadde buzibu bonna bagana kifana ni wakoze seza video live yani baga ichuli goli exception ne business class ne bante kam na kasandra nga ka kunyenyereza eh sandra yani ye like Kristo panda yankubide ne kusimu na mwala byo nabikole na ye no ne muka gojirozi ne mpere embalasi ya bay yojitu zako lulize na wasandra ku Valentine ze yagenda na ye out ne muleka ne ninyisa level manya abagaga bagezi olusa abatajja competing na mvubuka chakola agulira omukazi Lexus kati gwa boda nota dayo kati chenakoze sandwa na mtu teri ku Dubai ku mbalasi Kristo Panda ali mchalo ku mpere na yenga ye mpere ne Dubai akulimba kubyo nze njerezo oluyimbo olwo na ye kirungi ekintu oina otuka no labanga due to public demand chikususe konzenze nyine abana batu se ine bangamba zine mpere tukufuwe no zine ne zine mpere ne zine Fuwa sente mazima gali nti oluyimba abantu abalwagadde balwagadde yes nti abakadama bakulazo mukwano nabantu abenja munangenze nagenze ngandi chetuita abantu abagendeddeko kubanga bya trip babya abayimbi I swear no what when I to said Dubai people will testify nabadenga muyimbi star ebimuli byendese mu hotel room bank gundi yes wana Uganda wino ntu sei kanaleka yo cake sineri nafunye nzaba dava ko cake abalala zebalia ichuli ya vake kitangala abalala ne balabe eh yenza vake kitangala ne balaba jibagenda atine mamane banzirako katalen skin ya agenda trending katika kalamu yako za atya ku bakada banga yavude nga bed space eno bwa ingirenda la bwa mukoza mungu ya chimanye aine fumu mutono omunyala anti kati ye prince wa abanyala tugenda wa chimeze Nakula yoka mgeda wa chimeze. Chimeze kwa ngoni ya chikiri dava nyala. Se Dubai mba nyala. Yes. Eh? Na inga mba gala nyo. Batu mwena mkachi nge kencha. Tukole interview zirichi. Nice. Katindi mwe bugu mkoye mba nisaba munde kenkolechi. Ngende. Na inga Alan Skin nkubu ulida. Line guanga liyegende lize. Ane keiza mnonye zako. Anti. Oja nonya keizi na inga gwecho nonya tochikolachi. Tochimanyi. Na imu ono takule nyo. Chifuna. Oba tochimanyi.
Alimba. Abantu banje abaze mu format babuze ko nenene yefunjo ngo yagali ko labuza ko kugenza. Unonya genda mwasaira. Bagala. Ichuli yalo.